Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya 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 ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru ate nga ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo, era ekikula kye ekyeddala omwagalwa kitudde mu ggulu. Mu ngeri eno tewajja kukolerera ggulu, nedda, wajja kusobola okubeera ng'oleeta eggulu ku nsi, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Bwe watuuka wano walimbibwa n'olowooza nti wajja kubeera ng'okolerera ggulu, n'otamanya nti nno obulongo bwo butudde mu ggulu. Weewaawo olina enteekateeka gye wateekateeka, era nga buli kintu kyonna ekijja eri obulamu bwo tekijja by mistake, nedda. Nga newankubadde mulina okubuuzaabuzibwa nti ekitegeeza nti buli kintu kyonna kyateekebwateekebwa bwe kityo, oli waabeera mutemu bw'atyo w'alina okubeera, nedda. Tewaliwo mwoyo gwonna guprogramminga kubeera mutemu. Tewaliwo mwoyo gwonna guprogramminga kubeera nga gujja gutonda omwoyo waagwo, nedda. Gwe kennyini egwatuuka wano n'otema amakubo go nga towuliriza mwoyo wo, nga towuliriza mutima gwo. Era kisigala nga ye, era Katonda yakikola, kubanga oba otonze mu bw'ekitambo kyo, obeera totambulidde ku kkubo lyo ettukuvu eritudde mu mutima gwo, ku nteekateeka yo eritudde mu mutima gwo, bwe bulongo bwo. So temuddaawo kubeera nga mugamba nti ekitegeeza byonna ebigenda mu maaso byonna bwe nti olina biteekateeka, wateekateeka n'okubeera nga okola ettemu, nedda. Otuuka butuusi wano n'okwesa obwakatonda bwe obw'ekitambo n'otandika okubeera nga ova ku kkubo liri lye wateekateeka okuviira ddala mu bereberye. Okitegeera omwagalwa? So bwe kityo we kiri. Weewaawo ebbaluwa okuva eri Levitian, Levitian eringanga dragon gye bayogerako nti eyina eringanga ng'eyina face eringanga oba ya muntu gye bayogerako nti simanyi bagitemako omutwe. Aha, ye letter gye tuli okubeera nga tusoma olunaku olwaleero. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa, okuviira ddala ebuziba gw'amazzi agatudde ku sseŋŋendo eno wansi ddala. Abaagalwa, yenze Levithian. Ekifaananyi nkibalaze, mujja kubeera nga mulaba ekifaananyi ekyo. Abaagalwa, yenze gwe baayogerako mu bitabo byammwe ebitukuvu nti yenze eyasalibwako omutwe. Abaagalwa, mbadde mulamu, mbadde bulamu okuva olwo, nga newankubadde ebyo bye baba bagamba abaagalwa tebiri mu bulambulukufu. Abaagalwa, ndi kitonde ekikadde ddala ekisobodde okubeera nga kiwonawo ebiwundu by'abaana b'abantu okumala obwessedde bw'emyaka. Aŋŋamba nti alina emyaka 5401. Abaagalwa, ensi yange etambulira mu kuyogerezeganya mu birowoozo, era nga Nsobola okubeera nga sirabika we mbeera nga njagadde eri abo bonna ku lw'amayengo gange nti nsobola okukyusa ne mbeera nga ndabika ate nembeera nga sirabika eri abo bonna bembeera sitayagadde okubeera nga mbeeraga. Abagalwa, nze Levithian njogera kati nyina obubaka eri abantu abali ku ttaka, obubaka eri ebitonde byonna, eri ebitonde ebitambulira ku ttaka. Abaagalwa, ebitonde ebitambulira ku ttaka birowooza nti bye binannyini ssemayanja. Abaagalwa, si bwe kiri. Ennyanja eweereza maama Nattimba oba gwe muyita Gaya, mukitegera, oba gwe muyita Mother Earth mu Lunyanyembe. Omwagalwa, omuntu oba ekitonde we kiweereza kitegeera lwaki kiba kyetaagisa obwetengeredde, era y'ensonga lwaki tugabana wamu n'abo abali ku ttaka naye nga tebannaba kubeera nga bakitegeera. Omululu gwasaanikira ettaka ku sseŋŋendo eno, nga ensigo eno yaviira ddala okuva eri mu sseŋŋendo eza Orion oba ezimanyikiddwa nga eza Namalere mu mmwe Abaganda. Mukitegera abagalwa, ez'okubeera nga mulinnya ku nfeete eri ebifo ebirala n'ebitonde ebirala nga muyagala okubeera nga mubifuga. Abagalwa, kino kigenda kubeera nga tekikyakkirizibwa. Abantu ekikula wansi nga kyennyanja nga waggulu muntu gye bali, era nga tuli bumu, tukolaganira wamu okusobola okubeera nga tuyogera wamu nammwe abaana b'abantu, naddala amayengo ganaabeera nga gatuuse ku mutendera gwe twetaaga ogutudde ku mitendera egya waggulu. Abagalwa, amayengo ago nga gekyeyongera okubeera nga gakyuka buli lunaku buli lunaku, abagalwa, abaana b'abantu mugenda kubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku ebyo bye mubadde temumanyi ku ssengendo yammwe na kiki n'engeri gye musobodde okubeera nga mukosaamu buli kitonde kyonna. Okuviira ddala mu ntandikwa, Nattimba abadde sseŋŋendo ennungi, sseŋŋendo ekyukakyuka era sseŋŋendo ekiddukiro eky'ebitonde ebingi okuva mu mmunyenye nnyingi. Abagalwa, obutaffaali obutudde mu mazzi, abagalwa, buli ku bwetengeredde, era nga tuyagala tubategeeze nti mu mazzi gammwe gatuddemu amazima. Abaagalwa, kye mumanyi kiri 10 ku buli 100 ku ebyo ebitudde mu mazzi. Abaagalwa, waliwo empuku ezitudde mu mazzi ebuziba eziri mu miles ne miles okuyingira mu continents oba ettaka ery'omunda, amataka gano ag'omunda n'ensi ez'omunda ezitudde ku buseŋŋendo yammwe eno yennyini. Mukitegera abaagalwa, y'engeri gye baabasirwazaamu ne babafuula abaddu era abasibe. Kino kigenda kubeera kyakwewuunyisa eri abasinga ku mmwe nga mulaba amazima gano nga gatandise okubeera nga gaviirayo eri entegeera yammwe mpola mpola. Mutandike okubeera nga mutegeera ensi mu bujjuvu bwayo, era musobole okubeera nga mutegeera baani abagituddeko. Abaagalwa, bangi abatudde ku sseŋŋendo eno. Sseŋŋendo eno eriko erimu ekituli, it's hollow. Era nga waliwo ebifo bingi ebikusifu ebituddemu ebitonde eby'enjawulo nga gyebiri bitinta bikula nga nammwe bwe mukula mu nsi yammwe. Ensi ey'omunda oba gye muyita inner earth n'ensi eyawabweru, abaagalwa, zonna zifaanagana era ziriŋŋanga ensi yammwe nga zituddeko emyezi egy'enjawulo, zituddeko obulamu obw'enjawulo. Mukitegera bagalwa? Era nga njagala mbategeeze nti waliwo ebituli eby'enjawulo bye mugenda okubeera nga muyingiramu, kibayambe okusobola okubeera nga mutambula ebifo eby'enjawulo mu Ssengendo Natimba oba bye muyita portals mu Lunyanyembe. Bino mujja kweyongera okubeera nga mubimanya. Nze Levithan ndi omu ku bangi abanfaanana. Tuli bitonde eby'eddembe. Olugero olwawandiikibwa mu bitabo byammwe obwa ekikula eky'entiisa ekyo ekyateekebwa mu bitabo byammwe byonna byabateekebwamu kubeera nga mwekuuma. Abaagalwa, tetuyaayaana kubeera nga tutonda embeera yonna ey'okubonaabona eri abalala, nedda, tetuyaayaana. Tuli ba ddembe. Mukitegera baagalwa? Era nga kye tuyayaana kwe kubeera nga tubeera abaweereza eri abalala. Bangi abayagala okubeera nga bayogera wamu naffe, bangi abayagala okubeera nga bakugana wamu naffe, naye akaseera we kanaatuuka nga amayengo gayingi wadde ekyo kijja kubeerawo. Naye ng'akaseera, abaagalwa, njagala mbategeeze nti kasembedde. Ffe ebitonde eby'omu nnyanja ebitudde munda mu mutima tuyina essuubi era nga tuwuliriza entunnunsi ez'essuubi ku kigenda mu maaso. Naffe tulindirira okuyimusibwa kwa Ssengendo Natimba. Ndi Leviathan atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.